olinze kigweroji nkiweereza ggwe era njera kikunyumira bulungi nnyo. Ekigweroji ngenda kijja mu lugero oluga nti omusajja akula maka, musajja akula maka. Kale ngenda kusaba yenna ng'omuganda wange asuubira okuwayira oba okuwasa, ndoza okuwasa kijja obbanguyira. Ggwe na muganda wange asuubira okuwayira oba okuwasa naye nkuwagabwa. Muganda wange gw'asuubira okuwasa oba asuubira okuwayira. Tokola ng'ensobi n'okwata obuuma bwo n'osooka n'obwanjulamu oba n'obuwasamu omukazi nga tonnazimba nnyumba. Nkiddamu, mu bintu byonna byolina okukola mu bulamu wo osookanga kubanga maka, ebisigadde ne bijja oluvannyuma. Ensimbi z'otadde mu maka tezisenguka, naye ate ensimbi z'otadde mu mukazi wattu zisobola okubanga omukazi akeera enkya ne yeekyanga n'agenda ng'ate omukuba embaga v'omwange nga ne ssente zikyadda kubanga ziba zigenze mwazisaasaanya mu bintu ebitalina mugaso. So njera kugamba nti amakaago tegasobola kusenguka gagenda kubeerawo. Naye omuntu gw'owasizza embaga nga tonnawasa tonnazimba asobola okwesulamu julume gene bimutama mu budde obutono nnyo n'agenda ng'onoonya obukadde 10 obukadde bwonna kasita bwanga busukka mu bukadde 10 okudda waggulu. Ezo ssente ziba za mugaso nnyo. Kati ngenda kugamba mufuuka munnange nga tonnawasa mukazi muteekamu ssente zonna, sooka ozimba amaka. Olw'ensonga lwaki kigamba zimba amaka? Olwaleero ogenda kuwayira oba oyagala okukwana omuwala. Omuwala oyogenda mumukwana naye ng'okimanyi nti ebivaamu mu nkola eyaffe y'obutonde, buli lw'oggyamu engoye nga togenda kunaaba oba togenda kwetawuluza ng'ogenda mu kikolo ky'abantu abakulu, ebitundu 9 ku buli 10 oba ogenda funisa omukyala oyo olubuto. Olubuto olwo kiba kitegeeza omwana oyo agenda kukula. Mubadde babiri jjukira kati mufuuse basatu, mujja fuuka basatu mufuuke bana, bwemunaafuuka bana mugenda fuuka bataano. Era onoosigala oli muzigo ogwo oba onoosigala oli mbupangisa. Kitegeeza nti olina okuleetinga more space gy'okuma okuzaala. Kati ngenda kutegeeza ggwe nga tonnayagala kwonna bulamu bwonooneke, kubanga ojja kuba akazaala ono ozzeeko owookubiri anoonye school fees, tojja kusobola pressure ya school fees ya bupangisa, ssente zaakulya na buli kimu, so nga ate kiri oba wakimala lumu n'okimala. So njala kugamugana yeyina omulenzi ali ekikolo kikyo nga tonneepankira ku mwana wa musajja yenna nga muwala. Sooka ozimba amaka oba sooka ozimba ekisu kyonna, woba okizimbi kubanga tewali wala nga wo. Ekigwalo gye nkifundikidde katika tusimbe video. Video y'olwaleero egenda kubeera nkambwe mukko, yanjawulo ku video endala zonna. Egenda kubeera nkambwe mukko. Ndowooza kansooke mpiseewo obubaka buno lumu ensi eyoleke eyaname. Kansooke mpiseewo obubaka buno ensi eyoleke eyaname. Obubaka buno bwe buluwa? Kansooke President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu atuuse. Mukama wange njagala bakusalimu akantu kano bakakuwe. Wepona waliranye Ssaabasajja Kabaka, njagala akantu kano bakakuwe oba bakamuwe akawulire bulungi nnyo. Okusookera ddala, njagala tola mukisa guno otegeeza mwenna bannayuganda nga sawudde mu kitundu kikya Uganda gy'ova. Eggwanga lye tulimu Uganda liri ku bikukujju. Obutwa ennaku zino butambula businga n'amasasi era businga n'abatemu abali mu Uganda. Obutwa butambulira ddala. Eyo nga sinagenda yo ndowooza nga sinagenda mu kino kansooke mmale okuyisaawo ebirango bino bisatu tulyoke tugende mu maaso. Kansooke mmale okuyisa ebirango bino bisatu. Okusookera ddala, nja tuwala okusaasira kwange eri Professor Gordon Wavamono, kitalo nnyo ekya muganda waffe Joero Kayima eyafiiridde mu ggwanga erya Thailand bwe yabadde atutteyo mukyala we ndowooza okufuna obujjanjabi obusinga kubadde Uganda. Kale kitaffe era jjajjaffe Professor Gordon Wavamono kitalo nnyo ekyokufiirwako muganda Fono yafudde olunaku lwajjo bwe yabadde ng'ali mu ggwanga erya Thailand bwe yagudde mu kinaabiro n'afa. Enenfa nno, enenfa mu Uganda nnyingi nnyo, enenfa nnyingi Uganda waffe mukama gwe yajjuludde olunaku lwajjo. Ono nno y'omu ku baadde baddukanya kampuni za Professor Gordon Wavamono ne Katonda yamujjuludde. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Mukama akugumye Professor. Naye nga bwe yiri enkola yange, sijja kirwako naye naawali weebuuze lwaki kyabaddewo. Ekyo tukireke. Ensonga endala,
era njala twala omukisa guno okubikira Obuganda n'okuluma kutuka Ssaabasajja Kabaka omutegeeza twakomye obubi gusinza ibeene na mwenna bazzukulu bannange Abaganda abasibuka mu Buganda bazzukulu ba Kintu ekitalo nnyo ddala ekirya bajjajjaffe abakulu abataka bibika kikudde kuuli naku ntono nnyo emabega jajjaffe omutaka akulira ekika kyekiwere Luwonko Mbaale za Muwanga James bwatu naye yabuze ntwala omukisa guno okutegeeza mwenna Abaganda ne bazzukulu bannange abika ebyenjawulo nti mutegeeze bajjajja babere begendereza nnyo waliwo ekirya abataka nga kisibukira ddala Mmengo ng'omukono guva Mmengo kale njala kubikira Ssaabasajja Kabaka n'omutegeeza nti kitalo nnyo ddala twakumye bubi omu ku bataka bo jajjaffe omutaka w'ekika kyekiwere Luwonko Mbaale za Muwanga James munnange bwato yabuze mwenna abadde tebamumanyi bifaananyi twabitadde ku mutimbagano byono jajjaffe omubuze ne yabuze kitegeeza nti omwaka guno gukka bukyanga tutandika okwogera ensonga z'abantu abali Mmengo abagenda okusaanyizibwawo kigenda maaso okuba nti abataka bano babula buli kintu kyonna ekirimu okubula kw'omutaka omukungu Mmengo obuvunaanyizibwa ebitundu 9-5 ku buli 10 bwawasanya kawolo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja mu system ey'okuggyawo abataka ab'enkizo ye ateekewo abataka ab'ensowolo okusinziira ku biki by'abaakola era njala bategeeza nzize ntegeeza bajjajjaffe abataka by'ebikaba bagande mbagamba mubeere beegendereza nnyo ekibanoonya kyambadde ate kisalidde n'okusalirira ate nga kiri mu Mmengo wennyini manya bamulira ku nsiko ne si kyekikulu mwegendereze na kino kigenda eri bannabyabufuzi bonna abatakwatana na Mayiga neyo serimule bulungi nnyo bobo genda mu kifo kyonna okulya oba okunywa olina okubeera omwegendereza kubanga obutwa buli waggulu wabula njagala kutegeeza essaawa w'oliridde ekintu oba w'onyweredde ekintu n'ofunamu enkenyera yonna n'obanga awulidde nti olina test lights oba ofunyeemu ekiketo oba ofunyeemu ekintu kyonna ekyokwekengera nkusaba mu ssaawa zitasukka 12 genda olabe omusawo bakuggyeko testi z'obutwa bw'oba olina obusobozi fulume eggwanga ogende mu ggwanga eddene ofune obujjanjabi nga tezinasukka 7:48 olw'ensonga obutwa kati Museveni bwagaba obutwa butta mpola naye mukutte mpola bakati butandika n'okulumya joints bw'otatwala budde within 48 hours watu kyasobola kuwonyezebwa ng'omugenzi Hussein Kyanjo bwabumwere South Africa singa yatwala essaawa 12 n'agenda mu ddwaliro nga teyalinda kudda Uganda oba kwebuuza ku muntu yandibadde akyali mulamu naye obutwa buno babugabayira ddala kati njala kutegeeza w'olira ekintu kyonna n'owulira nga kikukyusiza embeera yo ng'owulira ebintu bitegeera ddukirawo mbagirawo ofune antidote era njala bakuwuliza omulanga mwenna ng'omanyi nti oli munnabyabufuzi owakanya enkyu oli wankyukakyuka mugende mu pharmaceuticals oba mu pharmacies mugule eddagala ly'ebisiriiza libayita deactivated charcoal oba charcoal tablets oba libayita carbonate tablets ez'empeke enzirugavu zisobola okulyanga first aid okubanga zisobola okutaasaasaako ku butwa obwo mpaka onotuka ku musawo buli muntu oba oli mugezi nkusaba otambule n'empeke ezo eza charcoal tablets enzirugavu bazikola manda bw'oba tosobola zifuna osobola okufuna olusennyente lwo n'olusennyenka bulungi n'olukuba bulungi nnyo n'omala oddusengejja n'oliwamu amazzi n'oddamu n'olusengejja n'oba ng'osobola okunywa ku makya mu ttuntu n'olweggulo okendeeza ku bulumi nga bw'olinda okufuna treatment eri professional awo nvuddewo nno kati ŋŋenze mu butereevu akatambi katandise tutandikidde wano mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu buno baka kamukuyisize wengenda okugattira kundo bwa Ssaabasajja Kabaka kuba bonna bwajjidde lumu mumpuliriza bulungi nnyo era njala mugamba awulire akantu kano Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu kansubira nti oli bulungi gye walako gy'otuusaako engalo kulikayo jjo mu kusinza enajja nankumbi
nga bwe nkugamba nti buli ssaawa ana munaana mu ssaawa 24 ezikola olunaku nti ekitongole kya Chief Transmitter Intelligence ne kya Internal Security Organization SACO ne kya Crime Intelligence Crime nga kino kikulirwa ddamu lya Christopher kiri kya James Birungi noli emikatabaazi ku biragiro bya Yoseri ne mutabani we Muhoozi Kanyerugaba era bapulaninga omulundi omulala okuddamu okuwa obutwa era ng'olredi bamaze dda okuwandiika mu bitabo byabwe mu ngeri ki gye bagenda okikolamu era ndowooza bo balowooza bakatonda. Lwaki ku mulundi guno message eno ya njawulo? Mr. President, wuliriza bulungi Joseph. Njala kutegeeza nti Museveni lwabagenda okutta omuntu asooka kumanya ki kyagenda okukozesa mu kye tuyita post-mortem report. Yoseri lwabagenda kutta omuntu asooka kumanya bwagenda kukola post-mortem report. Wuliriza bulungi nnyo. Yoseri n'ekibinja kye nga bwe nkisomye bagambye nti tuteekwa okumaliza Kyagulanyi before the end of this year over before the end of June next year. Naye bagenda kikola batya? The only option erisigaddewo ya butwa. Nakulabulalega nti kebera nnyo mbantu b'oli nabo omuntu akujja kumbaako tute mutwaze kulya mmere simanye kulya nkimanyi ekyo kimanyi bulungi naye kati ekizibu ekiriwo kiikino. Olw'okuba nti luli gwagenda okukyalira kansolo gwagenda okukyalira ne bakuba akatebe ka tear gas kati bano mu post-mortem report bo gye bawandiise dda okusinziira ku rekodi z'abaze bakola bagamba bwe bati ntugenda mu obutwa bwaffe naye mu report tugenda kuwandiika nti cause eyavuddeko okufa kwa Kyagulanyi yavudde ku kati ya gas canister kebamu kubanga ali ebulindo bwe bagenda okutonto basoka kufuna post-mortem gye bagenda okukola. Yes, ewa kanso musisi ebulindo jeri agenze. Kati bomu report jiba wandi sawa se mwai, aba ISO na aba crime intelligence ni Muhoozi wagamba. Nti, already bo, cause, ya death, ya Robert Kyagulanyi Center, mbagenda jibe singa kutia gas canister jiba mokubanga agenze wa kanso musisi, eri ebulindo mo chila municipality. So mkama wange njaga otegere, nti zinizibana basajja, ba wandi seda post-mortem reporting, ngegena kusomati, cause of your death. It occurred basing on the incidents which happened when you visited the council Musisi, when the police used the tear gas canister against you. We were going to check on that. We were going to wonder if you. Kati, mungole eno, baje ebira baga mintu. Okusinzira bintu wetu isemu nga tufuringa state. No kufa kwa Dr. Sepiria Kizito Luanga, bamu obutuwa mwenensi mwachimanya. Wawula basinzira ku report boje bekolera ndoza ne batukira no musawo eyali doctor wa Dr. Sepi wa Dr. Sepi na Kizito Luanga naba yamba ko kola report boya bayamba ko kola report report era ganti wa chitiwa Dr. Sepi na Kizito Luanga yayina obulwadde bwo mutima bo ne bajjawo ochobutwa ne bayitawo so nawo ne bagenda okola eya doctor ne yobade Dr. Sepi na Kizito Luanga ba basing ko report je bekolera ndi omugenzi Dr. Sepira Kizito Luanga yali aina obulwadde bw'omutima bole bakola report wetu. Kati ulira ku mugenzi eyali speaker Jacob Oulanyah bawandika post-mortem report nga bagamba ti Jacob Oulanyah yafa body organs failure okusinzira ku sasi eryamu kuba mu 1990 mugumu nga banga bali mukwekalakasa ku university eye Makerere bamukubira esasi eryalaba eryamvira ko kufuna obuzibu mu bitundu bye ebyomubiri era naye bwe bati report ya Oulanyah bati bajuwani babesi nga ku demonstration eyaliyo mu 1990 mugumu songa atono musajja bamuwabu ibutwa ebamujjako naye nga bali bawandika post-mortem report mwategera bulungi nnyo nti bo babesi nga kukwekalakasa okwali e Makerere mu 1990 mugumu. Kati njagala soka kuumuza mwe seconds makumi aga ngojeko post-mortem ya Kyagulanyi yensumye post-mortem zonna zinjogeddeko mwazuulirako bati muzuula saagala muntu agenti bigambo bino byalumbuye njagala abantu batano abadde ku social media almost for 6 years ompandikire wano kitufu oba kikyamudda kiika seconds 3
ku postmortem zino zensomya Krea Wanyama, yes. Charisima Josephine, yes. Sylvia Sengendo, yes. Pute Yudaya, yes. Dav Manje, yes. Chitegeza abantu bagobera information nga bweri. Kati Mr. President ne iyo bajiwandise nga babesinga koti ya gas kanisa jibakuwa. So, Mr. James Birungi, Mohozi Kanyarugaba, yose litiba haburuwa. As I've been stating all along that you are planning to assassinate Robert Kyagulanyi Ssentamu, I'm using different mechanisms always. As you speak right now, during your meeting you had with the chiefs of military intelligence and internal security organization and crime intelligence, which led by Damoria Christopher, you have already written a post-mortem report against Robert Kyagulanyi Ssentamu by saying that you are going to poison him, but you are going to use the post-mortem report basing on the tear gas canister which the police used previously when he was going to visit his comrade Kansom Musisi in Bulindo. Yeah, that is exactly what you are planning to do. So I'm here to inform the international community that Yoseri Tibahaburuwa and his security agents, they have been doing all this all along by eliminating their targets, and therefore they do their personal post-mortem basing on the records they have in their black book at Semwai headquarters in Imbuya. The likes of Dr. the late former Archbishop of Uganda of Kampala, Dr. Cyprian Kizito Lwanga, the late Speaker Jacob Olanya, and who else? Now they have targeted Robert Kyagulanyi Ssentamu again to do the same. So I'm here to inform the international community about this. So let me take it to Burundi. Kati wanono ubagambira bati Yoseri ne timu zonna bategese akawumbi kamu mu bukadde bubiri zino ze zigenda otekebwa ku mission egenda okumaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu. The chief of military intelligence, the internal security organization Mohozi Kanyarugaba and his father Museven, they have connived with all the security agencies and they have kept aside 1.2 billion Ugandan shillings, which is going to be used on the mission of assassinating Robert Kyagulanyi Ssentamu before the end of the year or the beginning of next year. The post-mortem report of Bobi Wine's death has been already written by CMY. Also, CMY has already written Kabaka Mutebi's runaway post-mortem report, and Museveni approves a budget of 3.8 for Kabaka's funeral burial ceremony and maintain Maiga in Mengo on top. They continue to say that we are going to use Jacob Olanya's death report for that of Bobi Wine and for Archbishop Dr. Kizito Lwanga for the Kabaka Ronald Mutebi II. Zomutegedde bulungi. Ebintu bino njagala biteeka mu Luganda n'embiza mu Luzungu, ensi ne zitegeera biki ebigenda maaso okusobola okumanya ensonga nga bwe zitambula. Kati awo nawo tuvuddewo, kati njala tudde mu kabokisi wano bulungi nnyo. Okusookera ddala, wiiki eno oba ku Lwokusatu, njagala munzijukize lunaku ki lwonajja ne nkola information ebaga nti omukyala Agnes Nabaloga avudde Nigeria n'eddagala lye bagenda okukola emikolo ery'okuloga Ssaabasajja Kabaka omusaddaaka mu mpulire olunaku Lwakusatu nalikola lwa Sunday. Munzijukize abaaliko, sijjukira kuba olwaleero lwa Sunday, ndowooza Lwakusatu. I think it's Wednesday, not Thursday. Ona gambit was Saturday sajja. Nendo za yali within this week eno jitufundikira. Ona gambit Thursday. Okay, whatever it is. Alright. Muchara Agnes Nabawich, Sara Kafut, Wasanyaka Richard Peter Maiga Saroga Molengeja, David Wasajja Apuli Amote,
Mohozi Kanyirugaba ne Museveni mwebale mujiba akoje mutusake ngalukwa so gitabula bulunji nsaba kuluma kutukwa saba sajja kabaka no mutye na mulira nyo mutegeza ero muropera nti watu ngaba inajja kuluna ku olwa siri musiri mugufu bulunji no lunaku kubanga nange video nkola nyingi wiche no koze video nyingi eyaita mwanyoko mwala wa Lusimbi Mpanga Agnes Nabalamba oba Agnes Nabaluga yagenda mu gwanga yasoka Tanzania mubamba nagenda ko nesumbwango kufuna amalagala nendo za bamugamba bamuli faringe Nigeria bwacho mchalo yestro nagenda Nigeria okufuna eddagala nebyo okola okujja okubikola okola emikolo ejigenda okusanya usabasajja kabaka nokumusaddaka omuchalo nalina akamwogera ko bwenti nembagamba nti akumye ko lunaku nembagamba eiza agenda bikola lero benkeera watu tewayise yadde akatayi tekasa ze omuchalo ono buchanga luwanga lwa mindi buchanga bocha amasiro gaba sekabaka ge kasubi echoto gombola kibadde kirudde okumwamu omuliro kati yebo yagende Nigeria bamugamba nti gwe ogenda mugenda kuma echoto echo mukiteeke mu mulagala gamwe ate ngokozesa abaana benyini abasabasajja kabaka okuba nti bakuma echoto echo kale ndi woba tegeza mwe nabaganda nti ebika ya Buganda n'abantu ab'enjawulo abalina emikolo gye bakola mu bwakabaka ku lwakabaka bangi nnyo ne bulola ng'omukolo gukoleddwa omuntu atateekeddwa dde okuyimira ekigere ekimu ku kintu kyonna manya nti waliwo obula bw'amaanyi omukyalo ono Agnes Nabalamba yakutte omumbejja Nkinzi muwala wa Ssaabasajja Kabaka n'amutwala ne bakuma ekyoto gombola ng'ekigendwa kyabwe basettinga abaana bano bennyini mu ddagala batadde mu kyoto ekyo besaddaakiri kitaabwe ssebo omumbejja Nkinzi amannya gange ezeru buyinza okuba tomumanyi ate era sandi yagadde omumanye wabula emirimu gye nkola ngezaako kutaasa Obuganda nammwe kennyini obataasa eri abalabe ono gw'oyita ssengaawo ensowola ono si ssengaawo ono sitaani ali mbigere ebyokusaanyaawo kitaawo oyo sitaani ono gw'oyita ssengaawo ono sitaani ali mbigere ebyokusaanyaawo kitaawo kati gwe wano omumbejja Nkinzi ssebo ngenda kusaba nga bwadde weesulidde olubugo buno bulungi nnyo ng'onekaanekanye gw'olaba olugolo lwesumikidde oba lweyambadde lunyumye ng'olwa ssengaawo leyita ssengaawo bicupulinga lwonna lukunukkidde biki byebadde atadde mu bisambi omwo ekisookera ddala ekyoto gombolwa tekikumwa buli omu no kikumwa banyonyi nyange oba ennyonyi yonna eriko omuzizo ku kyoto ekyo naye eyita ssengaawo ensowole yakuleese okuma ekyoto obanga eyeekulidde akabazzi ku ggulu kino kikyamu gwe kennyini bwe kutaba kuwonga gwe ne banno oyinza okuba nga mwesaddaase kubanga kitawo ayinza okuba omuzibu okusaddaako okujjawo ne gwe kennyini ne baganda bo be tuyita ba siblings muyinza okuba nga mwesaddaase kubanga kitawo aliko amaanyi ag'enjawulo agamukuuma gwe kennyini okukumisa ekyoto kino kweke nyini okukumisa ekyoto kino obanga eyeesaddaase kubanga tomanyi mu mawulire bawandiise nti abennyonyi baakikumye nedda abennyonyi si bakumye ekyoto kino kubanga nze buli wamu mbeerawo ekyoto kino bwe kityo bwe kifaanana ekyoto gombola kikumba bannyonyi so si balangira oba bambejja naye era nga omanyi nti abantu bano abakyamu obukyamu bwabwe tebuggwaayo omukyalo ono ng'agenda okukumisa omwana ono ekyoto bakuŋŋaanye bonna naye ng'obulombo bwe mutabamumanyi nti ekyoto kino gombolo kikuma toteekeddwa gwe omuntu olwo olulangira okwesembereza nedda naye ekyo si kyekikulu ekikulu kiri kitya ekikulu ssebo omumbejja Nkinzi ngenda kusaba essaawa zino mayiga akukozesa ne ssengaawo bakukozesa ne muganda wo Junju Crispy ne saa zina ali mu America babakozesa ndowooza akamwenyumwenyu kemukyayinamu n'ekitangala kimukyayinamu
mucha ashina anti kitamu ashali wano mukyamulaba ku mukyamu bakesha chumo chomu rubale na ye Katonda byagera saagala agere Buganda oyo kitamu gomulaba oba gomutakyalaba singa akera ku macha ng'emikolo gye bakozesezza gye mufusaddaase oba n'ava okunteekateeka y'amayiga mugenda kubonaabona nga yennyini yakututtokkola omukolongo yakufulumye n'agamba tolina mwana wa Mutebi nkiddamu yennyini ono yennyini ono mumuno ono yakeera okugagwa tetukumanyi mufulume wano era akeera n'okugamba nti kitawo talina kintu kyalese ne mutandika okutaayaaya ku nsi kuno ne mwewuunya kiki ekyabatuukako olw'okugayalirira obulamu bwa kitammwe n'okumanya omulabo wa kitammwe y'ani gw'oyita ssengaawo Sara Kagere oba Sara Kafuntu gw'oyita ssengaawo Agnes n'abalogono n'abalamba gw'oyita taata wo David Wasajja Apuli si baana bajjajjaawo Muteesa Lwangula nedda golooza lwaki bukyanga kitawa nnya ku Namulondo abantu bali bamukoze ebikolobero n'asirika golooza ki temukyafuna budde bulaba kitammwe olooza lwaki kitammwe gwe bagamba nti yalwala alagye bamusibira ebuddukiro takyava wadde okujja okukola ekintu kyonna era tolina bwobutegeera nti ebintu bimukola babakozesa bakozese mukyazanyisa kitammwe ng'akyabuuza ffe abaalikibwa ku nsi ettayo waona ku lwotuuka ensi nekuba nooga nti singa nnyababaddewo n'ampa ku mazzi waliwo ensi lwokuba nooga nti singa kitanga abaddewo n'ampa ku ssente naye nga tokyasobola mmulaba nemmwe mweyiga abakozesa Museveni abakozesa nga bayita mu bassenga abammwe bano mukyabiyita byakuseka naye buuza abamu ku bakitaba abato oba bassenga ab'omuntu mbwe zajjajjawo Muteesa nti olunaku kitaabwe Muteesa lwe yasikisa omukono mu ngalo nakati yabaddire bakyaliwo bakyabinyumyanga lugero naawe sooka okwata omutwe gwo ogukube mu ttaka ogusimbe mu ttaka weewo zikebekero biteeke mbwengula ogambe Mukama asumula mu njegere zanteekebwamu basajja n'abasajja n'abakazi abakyamu ng'obudde bukyali bwe muteesumula ku njegere mugenda kubonaabona kubanga abakozesa bo kye baagala tukozese bo tusuule ono nabo baveewo kino kibagambye ng'omuntu yaviirwako abazadde babakozesa ensobi okuyingira mu bintu eby'obulogo kalenzi okujjawo kitammwe ne mujja kkaba nga ne munywa amazzi nga temukyalina lubiri omusobola genda mukubanga zonna bagenda zitoona kati nkujjira nkutegeeza amasire g'obadde mu matundi mayiga yagatunda fabalekana ku mutimba w'emutabuuliga ne fetugakuumiddaawo olubiri lwa jjajjawo Mwanga ne Muteesa lutunde fetukyalukuumiddaawo akayaja kajjajjawo Mwanga katunde amataka g'embuga gonna matunde gwe kyotalanga omutwe oguwunzise abataka abafa gwe tewebuuza lwaki abataka bafa nnyo Buganda okusinga okusinga ku mulembe gw'abakatikkira baaliko kubanga kino ekintu kitegeke bwe munadde okwewunzika emitwe ng'enseenene etadde omutwe mu ssubi zino vidiyo zijja kuba zibazannyire mutegere nti abasajja bano baali balanzi oba alina kye bagamba saagala kulwako nkutadde ssebo mumbejja nkusaba ne baganda bonna mutandike okwesumululako enkoligo gye babateekako mugende munoonye kitammwe gy'ali kuba nsiba n'omutwe gwange enkinzi totuulanga kaawo n'oyogera nekiro n'akubulya bizibu ki byafeesinze nsiba mutwe gwange Junyu Crispin mu America gy'oli mayiga gye yakusindise totuulangako mukyanga kitawadda n'omubuuza kiki ekiriwo nga noona kuwafuna omukisa okutuula ku mmeeza mutoowa asembe mu ntumbo za kitawo Ssemakookiro yagamba taata woo nti taata tutudde wano ku lujjuliro ne bano bonna baliwo tebakwagala wamuddamu ki wagamba Ssemakookiro vaano ogende ebigo byogera tobitegera omwana omuto n'akugamba tojja kuntiisa taata bano bonna baliwo tebakwagala nga naawe w'oli nkusiba nti bukyanga kitawadda totulangako era akubulya bizibu wabula bakuwadde sereza State House ne bakuwa abakuumi n'ogenda mu America gy'ogera ku myaka ana tonnawayira gw'oza balina kye bakwagaliza ku myaka ana tonnawayira balina kye bakwagaliza
Kumyaka ana toina mulimu gogo etongo de. Baina chiba kuagaliza. Singa bali bakuagaliza. Bandi badde batekawe kulili ya manyo. Nakabutuzuo. Naziki wakutaka ya likutaka kuno. Eri ya Buganda. Gozachi bakiriza. Nima muzike wawe. Ngarina uchimanyi buru unji nyo. Nti nyoka kuzana bataziki bwa kutaka ya Buganda. Tofuka chuewa. Wawule liyaba kuita chuona unonga tinze chuwa Buganda. Tuli chuewa ulensonga. Nyoko tiaziki wakutaka ya Buganda. Echo kubanga mnyarwanda. Echo sichi zivucha fe. Wabulo kufuka chuewa oino kubanga nyoka ziki bwa kutaka liyachi ya Buganda. Wabule yate wate. Bobe njini ya Buganda tiba kuagana. Nyonga tiba kwa advise nga Buganda neda. Nyoko musabe mbutongo lo muina kubufuna anjizibwa. Ajazi kibuo na amula bilako. Chakule moku teka mbongo. Aho sigenda kuru wao na uwe nkubudeko. Era sababu kuruma kutukua sawa sanja kabaka. Nkuropele. Era kutegeze bigambo bino. Gusinze aibene. Okubanti wesiga. Abali amere. Bota manya. Buvoo na budona sivoko. Aba kwetolula emiro na miro. Nemi tuetwe. Watu guwatula ngomu kurembeze. Buli omuno mwobu buvuna anizibwa. Bwali nokutukiza okutambuza Buganda. Tewamanya nti wayola misege. Misege jiju demengao. Eji bibuli chimochi marawo. Ngera tejetaga kumanya. Wabulo kuziba ebituli byonna. Bagamba afazali govao. Manya sawa zinolibu dukiro chiba kuwambila. Abaganda chiba tabu ziza. Wabula ate. Omwana omuntu mbwezo. Weba demo gwangi ya Amerika. Watu yasomye chiwandi konti. Obatumedeko era gomo tumie. Na ye nga byonna byabulimba. Fogwa fegwa kuogera ere nseja bitegera. Munange baffe sabasajja kabaka wana ni mwene mtibi wakumi. Wona woli. Ebisele bisinga mugenzi muganda fe chilumira ya tugamba antibu osiri kofa. Atibu otu woyo giriro kula chikofa. Nzendo woza kuno kuroza kwake. Era kuteka mkusaba kwange. Butuba tufunye mwen kenyera. Tugende uomu sawu. Niba tuteka mkasenge. Nsawu na kubuzo wai. Ucheche chukuruma. Nomu nyonyora. Ero sura nomu gambe buwawele kuli ebuzizi. Oro kubanti mubela yu mweka mkasenge. Omusawu osoro mubi kuli echama na achetegira. Nesta wazi nebeda nga wili Buganda. Bwe nesi gara nga tekole duwa kukugiru wako wako kukwata kujibu wawo. Sama sanja kabaka na fefe na Buganda. Tupa tugenda kuita muruja ngele mbira wili. Sama sanja kabaka ankulopera. Abaganda banji wabuzi duwa. Nga wabuzi wabuzi wa radio CBS. Babuzi wabuzi wa CBS FM. Babuzi wabuzi wa BBS Telefina. Babuzibabuzibwa enkwezenge za basajja ba masaza mayigabe yerondira. Babuzibabuzibwa basajja amagombola mayigabe yerondira. Babuzibabuzibwa abiyita bakungu bemengo kumbe bonna bali mukole elimu. Watu ngabo tuchimanye pisa feza Abaganda nti omukungu yenna abaweleze mengo bwayogere kigambo sabasajja kabaka yabayogedde. Era ntwalo mukisa guno okutegeeza nti olutalo lwetubadde mu vomu wange lero tukyalimu. Omu kubulombo lombo tuwa walirizo bumenya. Sulu wakubantu walituagana. Wabula chatu kakatako okujawa mizizi kubana basajja jibali beyambi siza. Ntisaba sajja kabaka alagide. Nga boba isa obi yevi. Yesu ngurashi kwa jika kumitibaka na wukongine nsonga zino. Ila singa techari cho. Tuwa andibade tatuongina nsonga zino. Tuwa andibade tatuongina nsonga zino. Tuwa andibade tuwa agendo ukulaba. Nga ateba nanyi ni chilebe njini. Beba chonona. Ati munango otugubalango otugubalanga otuka notugubalanga nyinimu abeva mwamazo okulya bulungi ekyeggulo mwasigadde mu bife 10 ebogero tandikira kenja ku macha genja wabula matumbi gechiro nyinimu atandika okusoba nga atandika okubba ebife bino kati bwabibba teri agenda kumanya ati yabibbye wabula
Omuchiana wazuka kumacho kwa konveza. Ajia sangu wifinga mukaga. Ngatibia wade kumi. Aguzevi la virudawa. Mubuongo weyete chimojira. Ntibawe imubi. Ila agenda kwa atabana bateke wali muruja. Abagamba okutemina okuzibula nga mumbuli dani ya bi envazino. Bakazi batu nebasajja batu. Bako mekereza bafunye. Bayisizwa kwa wembu ya. Mubitu yu watakozi. Nengo wali ya bi envali wali ya natu gubade. Iranga tanyiga, alibize nyo, ninga ya zibi. Kati yembera sabasajja kabaki ili Muganda. Abasajja beto olensiyo na, nga batambuza eri nyalyo. Nengo batambuza keri nyalyo, limusive, osirise. Abasajja batambuza eri nyalyo, okusolozo omusimbi. Nengo limusive, katona chogenda kuogera. Sabasajja kabaka, mkuwa wila kuropera. Entalo zituluwa na angumu nyo, okusinge miaka jafe na uvunanzibo wafe. Urenso nga tusano kusomozibwa nti woyogere ekigambo nti ndi Muganda ajogere ku nsonga za Buganda bagati oyavvola Buganda nenga atokuvvola bebenyini bagivvola tuline nyike ya njawulo tuline obulumu bwa njawulo sabasajja nkulopera kutegeeza nti abazana bwe wasiima mutawe twalwa na dekabusa nga tuli mu kubanja jibali bakukulidde era ntuwa kabuno Kwebaza abantu bonna n'okusingira ddala abavubuka abaffe abo bonna abali emitala w'amayanja olw'omukwano n'obuwulize eri Nnamulondo kisaanidde omukwano ogwo gukuumibwe era gulagibwe nga mulimu empisa n'obuntu bulamu nga bwe kimanyiddwa okuva edda n'edda Alright. Obako butu wafuna bulungi. Wabula obaka bulu. Buli mu sitani. Nga wetuogera olwaleero omwami ono ayogera matanka n'empale za mukama Museveni. Bino byayogera. Kanchiddemu. Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya. Naye okutuwangula kikafuuwe. Musajja bw'ati bw'ayogera. Onaku Enako bili emabega. Mkulo pira sabasajja kabaka. Omusajja afutubadde ku Buganda ere yakuwamba n'akujjako obuyinza bwongo w'omuntu. Nga akolaganye ne David Wasajja, nga akolaganye ne John Katende, akolaganye ne Kiwalabye Male, saako omusajja mukyala saako Sarah Kagira Agnes Nabaloga bakujjako Powers of Anthony. Era ne bawa omwami ono endagaano ya myaka 10 mu butali w'obwo. Esawa zino gora umami yonatambula akajja monsiyo na. Ngera wicheno kenyini ya studde na yoro kile guangali ya Bungereza. Guangali ya Bungereza jiagenze okwogera ebigambo ebizimba government ya Museveni sosi ebizimba Buganda. Saba sajja kabaka asabo kulo opira no kuluma kuto kutegeza. Nti abazana bo abo wangali muguangali ya Bungereza bakoze omulimu oge tendo okulaba nti bagambo umami ono. Nti ebintu byakola byonna tebigendera ku mateeka na biragiro biragiro bya Buganda nti ya tufubaddeko ebintu byonna abisse nenga ate tayagala kwogerwako wabula ekyennyamiza mu nkola eyo abantu bangi ababaddeyo abataategedde njalo tegeeza mwenna Baganda baffe basengaffe bannyinaffe abadde mu mukologo nti ekitufu kiri nti ogwaffe tugukoze Mujja kulumwa nnyo okusinga ffe nkiddamu ekitufu kiri togaffe tugukoze ne mujja kulumwa nnyo okusinga ffe gwe buli nnyine yatabye mukolo gabadde mayiga ojja kulumwa nnyo okusinga okujjako ng'oli wa kabano okujjako ng'oli wa esongo okolya mu seven mukwekalakasa kwa bulijjo bwe tuba tuwekalakasa ebintu bikolebwa Naye njala tegeeza mwena batategere nti wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulenge yavudde Kampala n'abasirikale mukaaga abadde mu ngoye za bulijjo ku ttiimu yasoose okujja yazina abasirikale mukaaga era kye mba mulamu asanze abantu bangi bwe mwatandise okwekalakasa abantu bano baadde bakwata kamera kati nga bano bambayinza okuba nga bamubungereza n'emu ku bakozi abadde balimu okukabalinga okutandika okubalingiza okukwata ebifaananyi ne weebuuza wazze mu musomo kiki ekikulikoodingisa Kino kibayita profiling guwazze mukolo bakuyise ayekalaka asalisa ibiri mitazi 10 ate kati gwe oli mu profilinga bebo abantu abadde baze no profilinga abantu abadde ku mukolo ogwo
nchawale televifana njibino mutegera abantu bano wamanga. Kwa bade kuno mchalo ono amanya ge tuchaga no nyeleza. Kwa bade kuno mchalo ono amanya ge tuchaga no nyeleza. Yomu kubade bali kodinga abantu abade baze okwe karakasa tuchamo no nyeleza. Dene ni oruvanyuma kuliko omwami ono. Kuliko omwami ono wewe unye agabantu wanchuka chuka. Omwami ono bamita James M. Muga. Elevi selevi singa wabali mbubu mwami elevi selevi singa agamba ntu wachuka chuka ono. Omwami oyo. Omwami ono yabadila mitambo ejokura programu za maigazo na nenga ate. President wa Afrika Chagulanyi sentu wabagenze bongereza. Ero mkuru ono chigambi wanti ya avuga president. Kale Mr. President wona wali nyenda kusaba. Baku njumanyi wafunye dida details batubo na wabademu. Abaga nti banchuka chuka badene mayiga so mbangina kusabira mwegendereza nyo eso nyingi nye bweru kadinono mkuru James A. Muga agama tuwa people power era kuvuga ngoli bongereza na yo nkwezenge ewedde emirimu esekera ayengeza atebo kamiza ngeduka so oyone mutegedde bulungi nyo tugenze maso abazana bo n'abasajja bo bakoze omulimu gwanja olwo nnyo ennaku bbiri ez'enjawulo nga bali ku nguudo za Bungereza nga beekalakaasa obutassa mukono obutassa mukka nga balaga wasaanya nti ofiisi gyalimu nkyamu era akola ensobi okuba nti alemera mu buyinza okuba nti yeyagala ddala okusaanyaawo naye mukama akyali nze bebano wano wammanga tulabisa mayiga wano kino baamugoba dda era ASB asimwe bebale ku kumpabula muku live yajo ntino mayiga baamugoba dda embengo I suppose kubanga yagenda dda era singa alinamu akategeera mayiga yandibadde yevaayo neyejja n'agamba wa ebinemye kansaba kampumute n'avaayo nayogera kuba baamugoba dda omuntu yena yena alina amagezi asobola ovaayo n'agamba abaganda baneekalakaasizaako sikyalina kitiibwa owaaye mbisudde sabasajja siima mbisudde oveyo ofisiale obudde tulina butono ate ebyokukola tulina bingi nnyo banabazaana bo n'abasajja bo onakyayagala vidiyo bewamu kubazana bo nabasajja bakabaka basobodde okubeera yo okwenganga omutamanya ngamba wasajja kalu kya Spita Mayiga era omukulu ono bwebadde bungereza tayina wonna we yalabikiddeko nga ayingirira mu mulyango ogwa wankaaki ku olwo zonna ze badde bamutaddemu obwedda ayita manju nga masuuka ga looji obwedda ayita manju nga migugu oba emmere nga nsaniya era ndoza buno obujulizi abasinga obungi mwabulabye Nono munyamule Mumulaba uyu. Baba maye gaba mukukusanga ekiyenje. Mugere. Maye gaba mukukusanga ekiyenje.
Alright, obudde tuina butono nnyo atenge byokwogera tuina bingi. Wewaawo Ssaabasajja Kabaka bwebazaanabo n'abaami abasobodde okugenda okwekalakaasa ennaku bbiri bweddu nga tebazikiza. Ate nga nawe okimanyi bulungi nnyo nti e Bulaaya buli ssaawa gy'oba tokoze munnange oba toyingiza ne beefiiriza ennaku bbiri ebugule ne bagenda okwekalakaasa nga bagala balaga obutali obutali buntu bulamu mayiga okuba nti yeekola ki asalimbira mu ggwanga lya Bungereza atenge waka yaleka bizibu byokka nga nawe kennyini oli musibe. Tukyagenda mu maaso. Ssaabasajja Kabaka ndi wanera okuloopera n'okutegeeza nti mu ntambula zono omusajja omutamanya ngamba eyafuta okubala ku Buganda nga kaamuje eri ku malaalo gyogera nti wansi mwalimu biteteme ng'ate mwali bantu abatemeya bulungi nnyo. Enkungaana zino ebbiri ezatudde abantu bazze balumaggamagga ng'obulebuvu bwa namundagi ekigambo kiri eky'oluzungu saagala kikozesa kubanga olumu kikiwulika bulungi nnyo. Abantu bazze bamuswaba oba bamunino oba batonotono oba balumaggamagga ng'obulevu bwa kapa abasinga obungi batidde okujja naye kambulire eggwanga ne Ssaabasajja Kabaka muwabire mumuloopere ategere bulungi nnyo. Mu ntuula zino ebbiri Mayiga ziyatuddemu obutambi omunaalaba ku mikutu gyabwe nga BBS oba ku CBS obutambi obwonna bukwatemu obutambi obutuufu bwonna kuyabadde munda ng'abantu badde bakambwadde ne kukambwala tebajja bo balaga wabula bajja balaga bye mwagala okutegeera. Naye njagala kuluma kutu kwa Ssaabasajja Kabaka omuwaabira n'omuloopera omutegeeza nti Mayiga bwe yabadde ng'ava e Buganda yakutte mu nkuluze ya Buganda n'ajjamu ssente ezisukka mu mitwalo 20 ejja pawundi n'akuliita najo. Naye ate twagenze okukebera okusinziira mu bitangaaza byaffe nga enkuŋŋaana zino ebbiri zonna Yoseriti Bahabura Tabasira mutabana wa Karen Ssentebe nsanga bisibe yeyatuuzizza enkuŋŋaana zino nga ssente zonna zaabadde nsasule bulungi olwo ssente ziyajje mu nkuluze yazitadde bulungi nnyo mu nsawo ye. Muno mwabadde ebyokulya ebyokunywa ne ebifo baadde batudde byonna byadde bisasuliddwa Yoseriti Bahabura Tabasira mutabane wa Karekezi nsiereka muzizi de nsanga bisibe na nyini kabuyonje tambula olw'ensonga nti omwami ono atambuza projekiti ye bulungi ne ttiimu yennyini gye yatambudde naye okuva e Uganda zonna zaadde zimaze okusasulibwa bulungi ensimbi eza tiketi wooteri w'okusula na buli kimu okubanga bakitambuza. So y'ensonga lwaki nti omukulu ono enkuluze agikaliza ye omulimu gwa kukaliza na kubba bubi okutuusa Buganda kuwulira bubi nga bweri enkola ye. Ebintu bino byonna byakola abikola ng'asinziira mu ndagaano gye yakola gye tuyita memorandum of understanding yakola ne Museveni okubanga basaanyawo Buganda. Abajjukira essabbiiti eyise nabagamba ku ndagaano eno gye tuyita memorandum of understanding yakola ne Museveni okuba nti omwami ono bajjawo ekitiibwa kya Buganda kyonna we kisangibwa n'okuggyawo ebiyitirirwa oba ze tuyita statues oba zitandise status ezimu mu Buganda baziggyewo basookera ku kibumbe kya Ssekabaka Muteesa president olubereberye mu ggwanga Uganda kibajja wali ku Ikotoli kibajja wali ku Grand Imperial ne batandika okubanga basenda ebirala byonna nga kibagenda okuddako kwe kusenda enkulungo eya wano ku ngalabi nga bagenda jijjawo nga bayita mu kitundu kya Kampala State Council kati njala mumpulitiza bulungi nnyo. Tewabaawo omuloosi tewabaawo omufuluusi wabula tewabaawo omuntu yenna nga aloota alinnya ku lusozi era nga bwakkirira nti oli ajja kugamba nti bagenda kutereza nkulungu akakodyo kali bwe kati. Oluvannyuma lw'ekitongole kya Chief Supplemental Intelligence ne Museveni okukkiriziganya okuggyawo Buganda ku map ne bakkiriziganya n'ebyo ebibadde biraga amaanyi ga Kabaka n'ebifo bya Buganda byonna bigibwewo bigenda mu maaso nga bikolebwa. Bagenda kugamba nti ebintu bino tugenda gaziye makubo ekituufu kiri nti baakola kye tuyita decoy okubuzaabuza Abaganda nga ne pulogulaamu wa maapu egenda okukola ebintu bino mu State Council gyeri nga bagenda tandika kuviira ddala emulago kulawunda bawutu batandika okujja nga bakola enkulu ngezo bazikyusa
bagende nero baje chumbe cha Ssekabaka Mutesa na baje chusa ngata bagenda jichusa deni bolekere bajiredda ne kubulange bagende enkulungo eyengale bagenda jichusa nti kirimu kirimu monte kateka Kampala State Castle siwe kiri semwa ya chiwandi kama 7 na chisaini ya wabati machukula ngo kubuza abuza State Castle eyine teka tekiyo gaiziza enkulungo bozi chusa mo design yacho nenga te chitufu batagetinda kujja buli kintu kyonna ekya Buganda ekibadde kiraga amaanyi ga Buganda enkulu ngeyo omukyala Jennifer Musisi Ssemakula eyali iddwa Kampala yagenda okukola enkulu ngeyo yamala kwebuuza ku kitongole kya State Council n'okwebuuza ku bemengo okukola ekintu ekyo n'akikola kyayita bulungi kati gwe ddolose bisaka oba kisaka kya mmese omukyala bamusaami omusoga Weko baanye ne Museveni musajja omunyarwanda sibajja okwota singa nnyinimu entannama. N'omusajja omunyarwanda wasanye kalo kya Lisipira Mayiga Ssalonga Mulengejja. Musanyeewo ebintu bya Buganda byonna. Mulw'okuba ekigambo kye bayita Buganda kibawunyira ziizi. Nkiddamu teri agenda twala ttaka lya Buganda litwalidde mu kkanzu mu gambo oba ludda mugenda birekawo. Mukoze kamanyi ng'akoza ne weggwa. Buli kye mukola kyonna kijja kuvaayo ate ensejja kiraba. Tebaayo muntu alota nga afuluta nti bagenda kutereza luguudo oba nkulungo bagigaziya no ebintu ebiwandiike bulungi nga biri ku ssemwa e Kampala State Council yafunako kopi y'ensonga lwaki Lord Mayor tavangayo kwogera nina asirise wabula ku CBS tavaawo y'ensonga lwaki olukiiko lwa Kampala State Council lutuula kukiteesa ku bintu ebyo tebavaawo tebogera olukiiko lwa Buganda tebalutegeezangako kubanga Mayiga kimu kibagenda okukola namukitegedde bulungi nnyo kati namukitegedde bulungi nnyo naye kibagenda kikola mutegere bagenda okukola. Alright. Hono otuvuddewo. Era Ssaabasajja Kabaka njala twala omukisa guno okuluma kutu n'okuwaabira nkutegeeze nti wattu ensonga zino wammanga Abaganda Bazi sura muguluka tebafayo nnyo ziteekako ga mulubaale na kwongera zitegeera bulungi nnyo era bwe batyo zifuuse za kiyita mu lujja nga tebafuddeyo ku nsonga zino seziruwa ayogera omu amaga amaga naye ebyafaayo birungi nnyo beyogerera nga sinagenda ku nsonga zino kansoke kuzannyira akatambi kano abaaliwo munanjulira ensonga zino zonna nzizenzoogera Naye biera bila mwogezi wabula tebiera bila abigambiddwa. Biera bila mwogezi wabula tebiera bila ani abigambiddwa. Yowaga nti biera bila mugambi wabula tebiera bila biki mugambwa. Wulira ebigambo bino nga biva mu Nnamboozi kennyini eyali mu gurupu eyo. Mugende munoonye obutambi bwa Nnamboozi yali mu gurupu y'abana basajja mutegeere bino ebigambo nabyogera. Naye njijjukira bwe batutuuse ekiro wano. Bako atowekitibwa Ssegona ni bamutwala gutwasoko okutwala ku polisi ya Kiraloodi nitumulekeyo nze n'owekitibwa Mayiga ni batuvuga ni batuleta ku Jinja Road Police nze ne batwala mu kaduukulu k'abakyala ye owekitibwa Mayiga ni bamukwata ni bamusibira mu ofiisi ya Oshi ye bamusuza batutuusaawo ku ssaawa nga kumi n'emu nga butya ye ne bamutwala mu ki mu ofiisi ne bamutuuza omu eya osi nze ne banteeka mu kaduukulu k'abakyala ssaawa nga kumi na bbiri n'ekitundu nga bukedde nalaba Kayihura nga azze ku poliisi awo n'alinnya mu ofiisi ya osi ogenda okusinkana owekitiibwa Mayiga wayitawo ebbanga ttono nange ne bannona mu kaduukulu nange ne bantwala mu ofiisi omu era tebanjijayo paka lwe banjijayo kuntwala mu kkooti oluvannyuma owekitiibwa Mayiga baatumira abantu beekaawe ne bamunona ne bamuzaayo ekaawe nze ne banvuga ne bantwala ku poliisi y'e Nakawa manya ku kkooti y'e Nakawa okunvunaana omusango gw'okulya mu nsi olukwe era bwe mbeera eyo ku kkooti y'e Nakawa ne baleeta n'owekitiibwa Ssegona nibatuteekaawo naye nga bayiya amagya amayitirivu ng'era kisuubirwa nti baali bagenda kutusimba mu kkooti bagambe nti batutadde ate baddemu batukole ki batukwate okumanya ennaku eri mu kusibwa okwo
fetuwe gairi la balo ya bafe netufukamira nofukamira nti tebatusabira bailo kuba balo ya banga mbaka tusaba tugenda kusaba okubeyimirira tetugenda kuwaka video kama abaze bangoberera okuva biri ya biri ene mbozi ya namboza ajogedde leero njagala abantu batano mungame tebintu bino sabyogera malo kunywa kumazi njagala abantu batano mungente mbozi zino sazi banyumiza zonna muandike tugere kuba na information njagala abantu batano mungente mbozi zino sazi bagamba zonna uandike njagala abantu batano boka mungente mbozi zino sazi banyumiza zonna msajja state mafia huyo maguri tukobu singi na mwa muistana yaliko Daniel Wanga gamba yaliko Adam Chisuze huyo yaliko Aida na chishu huyo kwa Aisha na chishu huyo kwa alija baaliko mbeja baaliko wa wanubo naba aliko kati buwentunuri wa Muganda alijeyo otitiza na umusajyo mwenyaruanda asani zao Muganda kubila gulivi ya hamo 7 ngo umusajyo wa mwleta ambega Muganyo okutegeera nze sina kyempada mayiga tetukwana kwomu sigenda kwana uwe nti nagumu gwegwe nkwana nze nawereza kemengo nabagamba da story najibagamba da era tetasa sulwanga bana basajja bajja bali ku mission kubanga yaliwo from day one era ye necha musibye emiguwa yagamba abambowa Bamugandi ni nyama jetu mukutema atema nti enyama ya basajja bakabaka nababuza basajja bakabaka bakabaka kigomongerako kabaka yani okuva do musajja basingo bamanyi bulungi nti tamanyi kabaka tamwagala namutegera nti wali era yiruwafuna chafuna na asilika ndo zamutegera atema yega ngenkole yabanyaruanda kasito mukola ke kichamu ruwaki byatundandawo yakole ke kichamu Abambo wabo na bamo kola komo kolo gomo sileme guwa. Batono nya bababari kumi. Walu wabili. Abasiga demo na. Abasiga de. Yabata. Abala babagu meza. Babamala momo subi. Bona abamo sileme guwa. Abambo wabo. Abasingo gongi yabata. Ngana abasemba wafira wali kukulange wate kaka bomu. Wakina tibobomo yivuze ulangi. Ni abata. Omwale ya sendi yondo zi yaliku wa mani. Bamo tila gina saba sajia kawaka kumacha. Mbe moto kama mbakisidi nafa. Ono msajia yenkula yeichi nyaluanda. Bino ya mitu mganyo bite gira. Ila kangide maso. Kwanga mwamu sana kuba mkubi mboko. Saba sajia kawaka. Ilanga nyongeleza kumbo zeyo. Sinse ene kerefu. Musabo kutegeza nti omusajja ono simulunga mu mirimu gye mu luzungu twandi muyise linnya lebaita fraudista tisimufere mulwadde anyokako nevvu essawa zino abasajja bonna bwe wali balonda mu ntandikwa bonnono yabajjako n'ateekako ababe ne bakolaga ne gavumenti abasinga bungi bakozi ba eso Era mwe baganda bafu bali mu diaspora ibungereza olikana doli mu America wegendereza nyabe ita basajja bakabaka bali magandula abo batambuza obutwa super nze video zino bo yagala obato yagala zijja kubera yo ate mujja ziraba nchiddam abasajja bamayiga bonna be yalonda nga amazofuka katikiro nago bakabaka be yeronda ku bakatikiro bali abaliko bonna bakozi ba eso ate ba NRM Egeda bagabo obutwa. Olw'ensonga nti abantu basabasajja kabaka balina ekifaananyi kyabalabiramu nga balabira mu kifaananyi kyakuweereza kabaka kumbe Museveni kyakozesa nti ekitangaala oba ekyenyi kyassensekere kati bo abantu abasinga obungi abaganda bafudde mu ngeri gye bafaamu abantu aba batababa bamanyi nga tosuubira muntu nti asobola okumpa obutwa ategese omukolo mu kyaki kaŋŋende kumbe yentaanayo okwerinda sibuti ensana fwetambula egaludde abadde bongereza bimu abitegedde era bo tebaagala kubanyonyola bantu b'amajiga tebaagala banyonyola bategedde abantu bebaani wabula bwanga toli omukuba iso agents era nga toli wabulabe gwe naawe mukama kingirize naye era abantu banaba kwakyuzinga balaba kusonga mu olugalo kiriza balokusonga omukuba weetabe mazina g'enkima mweke nyina abadde banekedde
Mwusuti, mumitega answe, na tekuli wade ya vayo kubanja Ssaabasajja Kabaka jibari mwambide. Wabula mwawuzanga propaganda. Na yu mutanda kwa ya jokwe wazabantu bonna abamberede, ye wazabantu we abali mudayasipura. Akatambika zanyi. Gwecho tichikugula buongo, nti chitufu chiri nti Obuganda babu wamba. Tugenze mbasa. Gwewe na yei tumukungu waka waka, na umzana waka waka, na umzana waka waka limu Amerika. Mwatula bulungi nyo ne mutesa ku lwa Buganda ne musonda amalwadde agatambula aga mobile hospitals kugwe gadali mu America yagenze mu lukungana lwa Christmas period chini Cyprian yani Crispin Junju nabatagenze esenta abaganda ze basonda ogula amalwadde bagatuse Kampala amalwadde gano gasimba ruddampo zigajjanja bakani. Mburi zako neiba wange ali kuno sawa zino amalwali oge mwaso nalegeje Kampala galiruda moving mobile hospitals galiruda wa kati okutegeza ko mu bwangu amalwali ogano gegava ko nokugobwa kwa Dr. Mukwaya owa Mukwaya General Clinic ya Zambia mayiga ya mufubutula ngenda bujisimu fungize. Mayiga ya gara kwefura musawo, atengo musawo ya ino kutegirira mayiga. Oroku wanti mayiga tayagala motegirira na goba Dr. Mukwaya, wa Mukwaya, jeno kini nikie Sambia. Toli damu saa mkologwe mbeo, ya wanana buonyo mota. Mwamarwari loga mwenega kula shi, nega itao. Echapa chomo genzi muzata, ala humu zemirembe, ya shita chapa mwenyuma. No, damale mironde. Ne mugenzi muzata echapa mungalo Ssaabasajja Kabaka saba kuluma kutundo kulopera abaganda abasinze ogwa ku mataka bebabo benyini Buganda Land Board biwa echapa mungalo ngabana wale mbitundu byentebe mukono wa Kiso mukono Kampala wa Kiso bagobeddwa kutaka ngana bagisimu fungize ngana obusulu bade babuwa nechapa mungalo ono yatuuka okukunulayo omu kubaganda bo omulangira natwala omusango mu kkooti nabire kitongole kya Buganda Land Board era omusango gw'abasinga yabagamba temuyina buyinza kugaba byapa ebyo ekyo nakyo nekimu era njira kubuuza abaganda era n'ogwolumbu yeyakikola tugenze mu maaso abaganda basasula obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi ezitaliiko mutona magulu. Ssaabasajja Kabaka onkuloopera oluwalo oluva mu masaza go ag'enjawulo era mayiga ono akukumba omusimbi omuyitirivu nnyo naye ebyange njogera kate ng'omusaza agule siyaani gwe muwulira ebirikwata ku luwalo luno nga nnyini lwabagasi na kintu kye nafunako wadde ggi mujja tegeera mayiga yaani atudde mmengo ne ssente z'oluwalo zonna ze muwaayo sima miliyoni abiri miliyoni asatu zonna nazo ma neya ne a mie zona azezvika na azija muno mamulina sente silwa jokota bosiko yeseri tiba habuwa ziagama ndizaino kuwa abakule mbeza benono milioni tano zinobuchanga waziteka u mkuro ono azegwela songa ateya ino kuwa nikebaluwa mutongole na ategeza Museveni ntia mkama wangi yeta kiliziga na sibzi na tajazi tuwala wabula sete zichavayo gwali mu state house nali mu public bakugandisa Ssaabasajja Kabaka afuna omusaala kubanga ono yakireka okwono n'erinnya ly'omutanda nti afuna omusaala ono yakireka okulaga ba NRM nabataagala Kabaka abalangira abambejja ne mu government okulaga nti Ssaabasajja Kabaka afuna ki afuna omusaala nga ate kikyamu ssente yaziganira wo ddala lumu tugenze maaso essente ziva mu nkuuka ezozo teziriko mayitire etafaali lyo buli omu wakyera birako tekiriiko ntumbu yagenda kusala mugambo ettaffaali wakyera birako ensimbi ezisukka mu buwumbi amakumi abiri teziriiko
maitide obuumbi makumi abiri era nga we tuwogerera essaawa zino amasiro ga Ssekabaka e Kasubi bwetaba ntaanya bana basajja baagala okukola kye tuyita final touches okutwala amasiro gano bo bagafuule nti ga gavumenti n'ebitongole ebirala Buganda tekyagalinako buvunaanyizibwa zo mukitegedde bulungi nnyo ono yabba billions and billions sente ezettaffaali tugenze mu maaso abasinga obungi muzze mungoberera nga njogera ku bantu abanyigidde emivuyo egy'okusanya Obuganda n'okutubumbula Bannayuganda. Information yenu njagikoonako singa munagira be wantu wonna ng'esafesi nze ku mawulire ku mainstream media oba ku social media. Munzijukiza nange olumunyinza okuba nga nebasengiise Windows ne sita ku Facebook ne sikiraba. Wondabirako omuntu yuna gubayita Brigadier Jeno de gubayita Major Jeno Golova womulako mawulire mu saga yonna nkubira nja kudizinga information yeno wolabirako kanywa musaayi gubayita Amis Ainebyona nga safesi nzeko mu mawulire oba mu koti masho wonna nkubira essimu oba sindikira message wona bilako Christopher Damulira akulira Crime Intelligence Unit nga safesinze ko mawulire oba mu kintu kyonna ekiri against his will nkubira essimu nja kulirizinga information amanya abawaddaga asatu okuli Major Golova jukira Major Golova ke kabinja Museveni ke yasindika okukolagana ne Mayiga okuwa Kabaka kanuka ulire kati wawulirake wantu wonna wawulirake aina byona Amisi wonna Amisi aina byona mmanyiti ono kaswa musaayi bamuwala emission y'okugyawo Bobi Wine n'emulema kati amanya gano kuwadde Christopher Damulira akulira Crime Intelligence Unit Amisi aina byona Golova muwulirako amanyaga abo wantu wonna mawulire owe wantu wonna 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 bambi nyamba omperinki oba onkubira essimu oŋŋambe nti amanya ge wayogeddeko tugalabyeko mu ssaga bwe gati then you can buy information mugenda kutya but currently seize the information for further search information ye seize for further search ni amanyaga amenyidde bulungi nnyo mugawulidde mugategedde kati mukuru wa sanya kalo Charles Peter Mayiga saroga mulengeja futo badde mengo mukura boli mwera likirivu nnyo nina abagenzi bwa tebali mbisera bebisemba yo osobola okulimba oluwa leo nenkya naye watu atamaziba gamala bigavayo mwenna abaganda abali kuno ne Bannayuganda mwenna kambaga ibintu bino bitegere bulungi nnyo sigenda kubazanyira mutambi bwo kaka sofenze ngepo le mikono nchimanyi abasinga obungi mwawunzi kibwanenze silimu nchimanyi abasinga obungi babajja ko information nenze silimu na ye ebigambo byenjogedde ku mutimbagano kuno okulaba Ssaabasajja ba DP Block oba mafia bali emmengo bali buli kimbuli kimbonna saga lo demolize kigambo kya muntu yenanga atula ku CBS oku obanga atula ku BBC kabere munna mawulire kabere munna byabufuzi saga lo demo kiwulire lwaki ebintu byona bigenda okuyita basajja bakaba bimanyi Mochima yitu wasanya ya wandisa kampuni ya mwanyi terimba. Era badda atambule banga wenanga agamba nti agaba endo kwa sente za Museveni. Na wandisa kampuni ya mwanyi terimba. Nese diyabaga nti ya tuwale mwanyi ila zaatu ke Dubai wane mu Europe zaatu uka. Mwanyi ezo bulungi nyo. Nese diyabu na nabaga nti kampuni yendo baji wandu kuna nembi tawi ya government terimbo wani kilo gamu teriyo ya mutunga yengo mutu sekino mukona business.
abari kukana mungu kila bulungi nyo omusajja omusajja omunyarwanda yeita Yoseli Tibahaburwa yetuma amanya omusajja omuloza muyitare manya gali mu yitare yite kubaita mana peneti bembanga amanya si matofu mungu ya kumbule mana peneti ya gama anti atuare mwanya mungu kila abasingo bulungi temuafuna information ya Buganda anti Buganda yomuku Buganda chichituri jechisingo kulime mwanyi Buganda ni kundako eastern part of the country mba gisu elanga nechume chari echomule bechisosule mwanyi chari mgorobi wali o opposite Uganda Communications Commission abata manyi mgorobi kanku nyonyole kwata Kampala Road tuka mbitara lino lida kulerwe Lili yongere ku Minister of Internal Affairs. Lino liyambuka ligenda kuchi. Lino ligenda wali kuchizimbe cha genetics maybe ani bizimbe bazimbe ya filirao. Kade bileke njagalo ite mbitaro lege. Otuke ku nkuru ngo ejetu ite ya Airtel. Kati kuliko eliyongere ligenda maso eligenda ku New Vision. Kulike ridde kolo ku Airtel kati kwa atalino erida ku Portobello oba erita ku Meat Packers jituba tukwata nkutwala kati nkuwa direction gwa tamanyi vugira ddala ogende otuke mu junction endala kulike ekikube ekiyingira eno ekigenda ku Ange era ekigenda ku New Vision wano wansi waliwo National Transportation Corporation nao vaawo tugenze yolekera waliwa wotukira mu junction waliwa ekikubere kiita wansi ekigwa ku masanyalaze jibaga konde singira ne kigwirira rugogo wansi tugende mu maso na ekigenda kati bwova ku junction je nkugamba awo si kyamanyi biriwo kubanga ebbanga tende nga siri Uganda ebiri mu katundu akengeza okulaga neka tutuse bugolobi wali bwova kweye ku junction je tuba tutuse bugolobi yawo kati bwotu bobanga otuse bugolobi waliwo ekikubo ekivaako ne kikiri ekigenda ewali kampuni ya Mulwana eya Uganda ya batteries na matasme fresh dare eyo togenda genda maso kati bwaka ba kunkulu ngai woti wa junction iyo kati ku mukono guno ogulya awe wali ekibangizi ekine wali ekyuma kya Uganda Coffee Marketing Boards ate guno mukono ogutalya we wali ekibangirizi ekya Uganda Communications Commission kati awali ekyuma ekyali kisule mwanyi era wali nakatana katunde mwanyi kunsi yonna Museveni wamala okuwangula mu 1986 waayitawo ebbanga mpawe kaaga ne bapangula ebyuma byonna ebyali mu kintuntu ekyo mu kampuni eyo nebitikkana babitwala e Rwanda ne batandikira okutta agriculture system Buganda yali esupplying emmere mu Uganda yonna mu Buganda buli kitundu kyonna buli ssaza lya Ssaabasajja Kabaka at least mwabangamu ebyuma by'emmwanyi bisusule mwanyi ebyebi bibiri nga Baganda balime emmwanyi batwala ne batunda emmwanyi awo bali bazisusulira kubi ebyuma byonna byagenda bifa byonna byabisaanyaawo natandika okutta ebyobulimi gwali kunongo nsinga emyaka n'atagirinda gyonga nkusinga Buganda kye kitundu ekyali kisinga okulima emmere n'emmwanyi Museveni ng'ayita mu bazungu nga bayina olusanya Abaganda bafuire ettaka lya Buganda lyonna ne balitta agriculture sector n'efa nga tokyasobola kulima kintu ne kidda n'emmwanyi ne bazittiramu naleta program simanyi corona byonna naleta kati bo okulima ne kudda mu western part of the country omunyankole bo munyara nalima abatoke ku nsozi kubange ttaka lyali virgin bunga terina muzibu twali food ebbanga nyo kati meka tugira miaka 15 kwa 2 emmere jitulya eva mu western side songa ate emmere jibali anga yavanga wafe Boto kwa atakumutwe guno ogunyano nobuza nti watu wete wrong. Ali batunde mere mu Uganda. Katate fetu kuchimemere mu banyankole.
What went wrong? Kubanga chali chiteke teke. You see jemba dendaga. Jendaga wewa. Museveni yagena na agamba nti emwanyi mana penalty azagala zonna. Na chita kone mpali ya menti yao. Nibagiza kone bachibu wa kanya wakanya. Nenga mubi maibu wati. Na asirika. Raya utelulusa. Nibatu wale chuma chibako ze. Ibushi ziti bushenye watunga. Chibako ze na chibana zuwa ni chuma. Chiri ku international level. Nibaganti. Omumwanyi gona. Oguve Uganda. Gujia soka genda li ntunga moji. Bagutunda jiba processing. Bale kwa bagu exporting. Kati mwena chibutate gete. Ba MP. Ababu Uganda caucus. Bavu deo ni bakube nduru fatemu genda kuata kumwanyi lolololo echo bachita decoy decoy mujimanyi ke kanyebwa bakutega akanyebwa kati banobo na Buganda kukasi bona basingo mungi ateba national platform nenga ba enali batubuza abuza bawambi basa baba akalu tebanyiga bawambi awana babasa bamazeo kawaka bamu wamba tebanyiga Buganda masaza baga tuwana tebanyiga abasajja bakabaka bamasaza bafate banyiga abajja afuke abajja abakuru bika bafate wali anyega uli mu Uganda kokas befundi kide balinga akabwa kasibe ku gali karibwe kati kati munange wagwa wechi ni Museveni chaagala ngabazukuka kati basa sirode bevude okogera ku mwanyi Maigana jana wali mbanti ya mwanyi simanyi ya wazirima mbibida simanyi chibi uro koso. Na ye, chotechitegeza nti mwanyi uliazino kwa wandisa baga enda kuja kumosoro chichamu. Kumosoro mugenda gusa sura. Ida baga techina buzivu. Uruwachi techina buzivu. Kankabateme na mwadu kiyate mwusika. Museveni mwanyi zona ya zitu walada. He owns coffee in Uganda. But agenda zima ne jinga atia. Aina ba agents ba kozisa. Katibuli emu pigu wale emu wagenze simanyi eno gomba, simanyi ruda kutanika kuba kampeni za mwanyi. No. Echuwa chita kucha mwakiza batu nengo rende decision ya kore duwada. Maiga yomu kuba agents. Abagenda kuba ba distributors ba support, ba distributing echu. Benyini ba MPs baina masamba bali mu contract ya Maiga bagenda okolya businesses abezoku distributing yange mwanyi kati tebajjo bagamba sima msa tatwa mwanyi wo ebyo bisajja byonna bifere ezenkungana ziba kuba bobuze lwaki bazikuba ku mwanyi abataka bade bafa bale boogera kawake bali bamuwamba bayogera ba foot soldiers zibonda batiddo ne bakwate mateka mukomera ba political pro ani ba daku orukungana wachi bazize kumanyi kuwanga wachi manyi nke kibagala kutambulirako nenga kakego bana basajja bonna ba agents ba Museveni abagenda omuyambako okugula nokutambuza mwanyo zisubuza kati bakulimba kubate bana kibakwetaza iki kyabaleka nyachinda wechiri echa kitegedde kula mukama engale za amanyi kubate wale agenda kigamba echo kibakola bakuyita kaso kajinja mu kisaka kumanya kye kifayo katiba kaseji njamu chisikaba wabata demu gende musoke mwere kandeka ne mweri ni fenotu wachi mazida omuntu ya ndiba daga singa chikuntu Museveni ya kozi to own coffee chade chichamu omuntu ya daino kusoko kube miranga no kube nduru ya daina kube na Maiga confident na nyoka ngabo ya nyoka ngabo gina musoro bagina musoro zo musoro kubiwa kubintu ya kabaka eseleze ba wayo ndibi ngobe alivu na gantia wacha ata katimuta andisene ebintu betu jamu ebintu betu soroza museleze wa kabaka mugenda bija kumo soro ya vayo na akube meza wachi ya kube meza kuruwaro wachi ya kube meza kuruwaro nga revenue authority ya kumo soro sister Rosemary kubalikeba jikuwate musina buzimu ibyo natu wabimanyi tubade miaka mwakanga tukolechi wajikuwata mwende wajisika yon tukole indala bano wa MP muna bajembi ya lukube ndulubi nane babade yogomba bali mkuba bono ilaka DP group DP bloko vyo nanga mbibu naba mbega bamo 7 wala mpozisyoni beba chilimu bakola nkunga na kutisa tisa bantu kubateka nenge chitufu bachimanyi gendo le Maiga bali bagenda teka ko musoro ku luwalo
yakube meza yakola press conference kati kijja kusoboka mutaka mtu kusoboza tabo simbi mujjo musoro kuwalo bwechatu se kumepaga ntia European Union yayise teka nti egera tani kusubira mwanya kuva mu Uganda na ye oyina okumekinga sure nti mwanyi zote zali mibwa ewave ekibira nti ye era sente tejja kubesobola okwa identify nge mwanyi ezo Siri zaidi. Ni identify nge mwanyi zaidi bila. Mukuru roho ya to swaza nyu set right. E identify nge kibile kya sayiwa yedda. Nge bibira 90-95% mboganda bibira bya sayibwa. Emyaka abiri egiyise where were you? Forest reserve zo na mboganda za sayiwa emyaka abiri mabega where were you? To condemn that act. So it's now your time, your deal dealing with your father, Museveni. You've come out to Okuti Sati Savantumbo, Emwani. Certainly, it is a Kevere Mwani is verifying that. But Mutuna Bakama to Mutuita Mbuzi, Mutuitachi. So, certainly, verifying Mwani is in Musaubu, that's the Mikutaka Mwani. Amabira gabajja jaffe agaita moyo gende gukiri busoka baganda baffe baga sawa go nagasigala sikati muzino katenezo mu nyumba zino za lumwe mu okwaule dilo ne kise oteka okateni yao mpangu mwezi timusika ko busino itam nodda mu ntebe ye dio kati mabira kakateni nga wolebeze nyumba lumwe mu noteka mu kateni side side kusika ko no ingire kisenge tula mu ntebe kati mabira baga sawa buli kuwo lyo neri ingira nokufuma Buganda lyali keyire lyali bito ebito jeddenga ne kumacha oina kuvuga na wegenza kubanga suru obakalenga kalenga abeerawo kalenge lulufuru olukwato olwebo nnyonga tusula kula baji ne munna kuli masomo tusula mula bibyali bibira byavuga musebe byona nabisanya byonna sese no muwe bali bake binazi Bonna baganda bali ko basaddaka ngambuzi bateeka maziga Victoria Victoria enyanja naluba aletenywa musayo kujonga ye saddaki de mudida baganda bonna mubasanyiza abadde sese mutaddeyo banyarwanda amasaza ga Ssaabasajja asatu n'ogatunda hard cash mu memorandum of understanding okuli essaza lye Bulungi mayiga wafuna sente hard cash essaza lino Eria kama swage coach, maiga afuna hard cash mu mwenendo of understanding odiguza mu seven nali woli kama swaga. Kayunge wachimeze wakwata hard cash okutunda kayunga. Mu mwenendo of understanding sebo goyakala kama tuli basitu tegera chi. Nessese yenyini wa mutunda. Era kyo vola wali walusayo kabaka ngabata desese kabaka mujukira kabaka gotwa ko gobali batadesese. Yali ku program wezo jo andika onto waliwo. Kuba yena namuli yitwa ni mbalaga msali kubali watadde sisi mukabaka wesisi bayina tro yibali watadde byonna byo memorandum of understanding e yali ku program wezo ngabaga kabaka gobali watadde sisi wandi kawa kuba mwali ko byonna byali memorandum of understanding Nantu walumbe yaliwo. Paulo Isoba yaliwo. Muganda ya Paulo Isoba ne baganda ba Komari mwe nabali mugwange lya mugeza mwe bali nyo mulimo ogwa manyi go mwakoze. Mchala sala ka mulali abambejja abalangira mwe nana basajja bakabaka ay saluti mwe bali kola mulimo ogo. Ennaku bili consecutive nga mukuba mayiga mwe bali nyo bali ddala. So abantu babano baliko. Ushitegera. Mayiga na Museveni bamanya nti empewo za Buganda zonna ziwumulira sese mu bizinga byesi ne basabibira byonna ne basaawa sese yenna emiti gyonna egy'omugaso egy'enkizo ne bagisa ne bagimalawo kale Nolwa ensonga eyo
Bila bila mugamba, awala tebila bila mugambi, ulida, yoyo no. Echama sima, obufuzi wwe nare mbusi ngobu obote no wami. Mubi ntwepi wira ku. Echama sima. Na yate, mwurileche. Obufuzi wwe nare mbusi ngobu obote no wami. O atachimanyi tamanyi biafayo, obata bisomanga. Na mwugana natwekira gira kumulembe wami ini obu obote. Iba ne mubadde mutya tetusaana kugerageranya Uganda ya leero ku mirembe gyali mu kakicya era njagala kibuuliramu abavubuka mwagala nnyo ebyobufuzi naye omutawaana temuwaayo obudde kulowooza bintu ne mubigenda mu busomyo mubikomya kungulu bw'onyiiga ng'ojuliza obote bw'onyiiga ng'ojuliza ami lowooza ogende kino kituka kibondo ku ntobo akutya tusaana okwegeraageranya kwabo betwegomba so si kubajegaga amini oba obote omusajja ono ebigambo yabyogeranga lwakuba tetwasooka mutegeera nga bwe tutasooka kutegeera Museveni akasajja kano kajja kwogera ebigambo bino ne tetwasooka kumanya kodi zaako ntuufu nga bwe tutasooka kumanya Museveni bwe yayogeranga ebintu bye kati twakajja tukategere nti akasajja kaasimbibwa emengo kakaka eno parallel state ya Museveni enale mu bulooko yeri emengo kati kiri clear funded guarded protected by Museveni tetwasooka kimanya n'olw'ensonga eyo ndowooza edachi kazi no asa tuwesiga ndio kanzi kwa so kujia mujeno information ili ya politics program yu mbulimbulange mengo kanzi kwa kenji umuza edachi kazi no asa tuwesiga mujeno information tuweka tugene maso alright okusoke nadara njana kusoko kwa zaba kumbra dimone bakula video okwe tole nsio na ngaza nchoka chukamalo nyumo paletida tuchari munjega yoku wanti bagala kusiba misango jao tujuko president ngenda basa batu concentrate kwa kuchintuwecho luachi Museveni nga wazakola emirimu je ejo kusiba ama tugembuzi kubantu bata ya gara abalisengo era wayagala okola ko president na ye tuachangu idine tuchikuwa era kyafunye mu kituita setback netanawumula abatabaddeko kamba tegeeza abatafunye bintu bino Museveni tayagala Robert Kyagulanyi senta mutuuka mu kaluka 2026 either mwagala mufu obanga mutaddeko emisango gya treason emisango gya treason agenda gye muteeka katya mwaluwa jagaana era ne muntu zaffe tukyazi kubanja kati bwe yakwata abantu baganda baffe n'abateeka mu kkomera emyaka ena nga tebaliko musango gonna katulo kumati mukomero mtu wabere kitofu kiriti komera fena tulimanyu mtu atuke kisana ye chawa Museveni anyigiriza abana bano atena ayagala bakirize misango jino bakirize misango automatically abafunye enkwaso jagendo kwasiza mu president amuteke misango nti anti bale mugobira bakiriza ya watu manga okutega bomu nokole byokulwanyisa akole ki amuteke ke misango ejo na ye ndoza njagala muzikirize mwenda mukiriziganye nayo kuvola twakubye program ya Museveni eyasemwa ina iso eyabasibe twabavude kontu kuba Museveni mwaze mokulira ekintu kyonna nga bakyogera ke kyabasibe kabere fulufu nga kyogerako kati lwaki twakikubye nabagamba ngo yagala okumanya nti abasajja bano okutegera kwabo kwa munguwa era bekuba nnyo ggolo nabanyumiriza ono bwe yayogedde ekigambo kino ono bwe yayogedde bakiriza ke misango bagize era bagambe mu koti omwana bayimide ne bagamba mbu baga Bobi Wine yatulagira ngo kole ebintu bino era Bobi Wine ye omu kuba tusibisa abantu bagandi Museveni yabasatu bagandi gena government abana wote baba kwate misango jya bya bufuzi si political prisoners awo no gana boza political prisoners tulaje bakku mbu abana bano bagamba bakwatiwa ne bom enkole nini ze bakiriza bakwatiwa na masasi ge bakiriza abana bano si ba Uganda ge baba abajjawamu baba janga mbife byenjawulo abana baba sanga nga bateze bombo bobe nyinyi batulisa kezi mna tufane mroka za polisi era babye yogeredde awatali kubakaka awatali kubaga mati mogere kino bomogere kino
Guayagara bana baba ndi basi guayagara basi pakadi babu waini bana bana wadaga baba ndi ruzida pakadi. Tugamba nti kamwakabi kasa siroganga. Wewalanga nyo umpangisa apangisa obwongo kupangisa obwongo obutwala guno sigalango mutwe mukalu. Watu chereo kalu watu nti Museveni apangisize mitwe gy'abantu n'atula mbutuuzi n'agikoleramu emikolo gy'ayagala. Ono nno bwayogera seewuunya kubanga olwedde ye baagenda okupangisa omutwe gwe ate muntu baasanga muntu omuyakadoma kati n'abanga ye ali awunkiddamu. Museveni apangisize emitwe gy'abantu mingi nnyo n'agikolamu by'ayagala naye ate ono seewuunya olwedde baasanga omutwe mupangise nga mulimu kadoma kwe kwogera ebigambo bino. Kati tukimanyi nti bw'okwata abantu ku fayiro ebeerako abantu 10 na abantu bafe bawambibwa abali mu musango gwa treason abali mu military court era bali mu makomera bavunaanibwa tebalina misango bw'obanyigiriza ne bagaana wakkirisizaako abantu nga basatu bana fayiro eka abantu 18 kati abaagaanye nga bamaze otutegeera wulira Balam bye yayogedde. Wano wagwera mu akazanyo abaganye uya Balam bye yayogedde era abatemu abebijambia nga tetemwagala kwetonda mubereyo era nsaba government abatakiriza misango ba sindike mu koti. Kawedde munda kawedde muda Balam gwali eat your mother something in your boss's voice with seven Balam baruga pubs Balam maybe Balam bakapa mahara ka kuwedde koda gwali eat your mother something in seven's voice. First and foremost omuntu agamba nti wasomakero mugugumiyeko nga tasobola conductinga mutwego kumanya public kiche yogera na kusoma history kitegeze kwa somera bwerere bagamba byafayo yeddiringa na history repeat itself. Why? Whatever you are doing and whatever full figure is doing has been done by Adam Seven's regime, but why are they are nowhere to be seen, because because sometimes when things goes wrong, whoever was in that deal, Museveni eliminates each and every one because you've messed up his plans. So, wafude na ogamba, antibuli ya ganyo kukirizo musango, government ya Museveni ya kaji, egenda musiba kuchi. Kubanga kote gina kugamba, yes, we have 18 suspects on one case, on the same case. But three accept the case. The 15 refuse to accept the case. Kati ogen omusango ogenda good driving otya kubanga already it's in history besije abandi bonna babasibyeko emisango gy'ekisirusisume yakwata abaana sima yali muyeekera ogenda okuvyonga ebintu bya kisiru nnyo the same thing yomwagala okukola Robert Kyagulanyi Ssentamu bimwamukola Arua kwegamba mmwe temuyigirako ddala obuzibu buli bwe buti. Ani namaziba kagabagambo lwaliro Museveni ne famiro nabali mu regime eno mwenna abaka bano temwali meant kubeera mu office ezo. You were not meant to be in those office politically, naturally you are not meant to be in those offices. You were thinking capacity eri wansi nnyo temusobola kubanga bobo ogenda okukola ekintu tukiyita okwefumiitiriza osooka n'owefumiitiriza ngenda kukola ekintu kino kyeki kivaamu public gye tulimu ekyali public eri omu 60 eyomu 80s eyomu 90s tulimu 2024 in the .com era ewali internet whereby people they can speak their minds and we have evidence and you still come and cook your fake stories that you want to blackmail Kyagulanyi Ssentamu because you want to block him from stand against Museveni tebijja kukola. History wali nga musibako abantu ebintu bikyamu kubanga tukimanyi information weri
kambadila mvoice note ya bala mungabana baganye buyanyize kati onyigachi kuliko kuliko mwanyo kuulira ya baba temu abebi jambi ya ngatete magala kwetu onda mubereyo edansa wa government abata kilizami sango ba silike mukoti nzizemba some sana bintu bingi nyo omuntu mwayogerera ekigambo ngachogera n'obulumi omuli ku mutima obuwango obudde n'owuliriza ekigambo kino akijje wakijje ku mutima bwauli enjogera ya Balamu abanga agambe embwa zitukubya mapiira wakati tuzeeko kino problem n'abagenzi we batyo baali ekisookera ddala mulina kye mutamanya bobo ina siri mwabira signs and symptoms mukimanyi nti rijimu eri kale bwerebwe signs and symptoms mazo okula okulaga weziri olokuba nti mwe you are not meant to be in those offices to musula kulaba indicators but one of you that is Jeno Kahindo Tafire Mavia Kuku he had already on several occasions warned you because for him he knows exactly what is coming your regime is overdue torture and kidnap is not working anymore you were in that office on the will of the people if the people decide that we are no longer interested in you to be in that office just get out of those office let people decide what they want so bwe munatwofosinga kombo kuba mukozesa muntu mugenda kusuula buli kimu whereby nti kati buli muntu mwagala mujja mu business buli muntu mwagala mujja mu education buli muntu mwagala mujja mu agriculture ngate mukimanyi economically gwe mwasoma nga muyise madinisa mukimanyi nti omusolo tax base yegwanga eyimirira kuba locals si kuba foreigners mudide economy ya Uganda mujihandi izova kuba foreigners which foreigners bali bagenyi anytime they can leave the country with their cash talking about Vunana he has all right to get out of the country with his cash kubanga sente zize kati godide munanso omuchunya omutaddeke emisango ate mweke nyini mukulietinze instability in the country kubanga muchali mu mechanism eyobuyekera jango politics tachakola nchidamu kuno Museveni kuoli bamba parliament kwebali ekizibu kyetulina mubadde ku TV ne radio zamwe baba yito lwo mukaga ne mujja ku TV nga mind mumusobola ku discussing politics gently intelligently kubanga muri ba leaders nga temusubira yonti fa bwagi tusobola ku gentle tani ko kugene songa zine sine zitegeera kati kizibu kye mulina mu China mentality eri ndi musobola kugera mwogera programs za muziki si ensine ziuliza that is wrong kati zija ku Museveni yango politics wote na yagina twala gavu yagina twala gavu gwanga no chovra tumukira ku machine mu bus sent ne mwewana chovra mukira ku machine mukola propaganda wa blackmail katikati mbabule chimbate mu chitegera economy ya Uganda 60% sent mu seven as cause some modate politics Museveni asobola kuba tiktoker billions 10 nagaano kuteeka eddagala ekiruddu Nemo buuze sende zo wandeba tiktoka. Ebintu wande wogina bivudde wo. Oba abalwadde mulago bagenda sigala nga bagenda kufa era kigenda kudda ku gwe ka mentality. Ojja genda ogule artist omu nabya ufuzo mwe sente alime kwogera ku nsonga enkyamu eriwo. Sente zo wandeba dokwata ku nsonga ze tuwogera konti kirudu teri ddagala amalwali mafu engudo mfu kwata centers investing mu mungudezo mu maragara mu malwali bwe najja okwogera nojja kumpita mulalu wadde tuli ba criticizers but when you start do exactly what you're supposed to do there's no need to come on social media to start to criticize your government but because mu muchimanyi muzanya jango politics nti it's better we buy off some fools and we let the problems to stay there because you based on those problems to ask for money. Wamu na chitegera. Museveni yes politics wali bwati. Politics we wabayekera. Wa mutemu wa kuwamba.
Ata atia nyo mtu wa yogira. Kati wakati mtu wa yogira. Ta, Museveni tafoka singa kuchintu chobo yogede. Ntichisha. Afoka singa nyo ayogede chigambe cho muimiriza antia. Nenga tajie wole chigambo cha ayogede. Do you copy that? Njera mufune bulungi. Museveni neba neba na bakao mentality. Bwetu ogera ku bizibu. Tewe focusinga ko bikolako. Ate ba focusinga nnyo okugula fe abyogedde. Ebizibu ne bisigalawo. Kubanga bakose bizibu ebi okufunira ko sente mu bazungu. Nga wola be kitezi. Ebisasiro bye kitezi babogende ke banga deni. Wawula balukwa gona bade bafuna sente donations okuva mu bazungu. Okola ku kintu ekyo kati we kyabalu si wasabye sente ndala kubanga bo kyebaagala. So when you talk about the problem, they don't solve that problem, but they use that problem to ask for money. Ekintu Museveni kyakola Mayiga kyakolera ddala mu Buganda. Gutuogira nti amataka ga Buganda bagatutte. He doesn't go there to check ettaka lumbiri ayogeddeko bali tutte. Bagobya abantu olusanja. Kwabaddeko abalina kyapa mu ngalo. Omutaka afudde, omutaka omutuufu azzeeko. No. Era akola nga Museveni bw'akola gadibenga linga ebwetunda omuzigo kubanga ye it's on his added advantage okukola ekyo. Esawa zilo kasasira jude mukampala mukono wa kiso. Enkube soro kutonya ebire ebi. Korea na abaluka uwa. Immediately, mayor, ba minister, ba MP, UN, American, abaku babanai. Abasajia bafunye korea. Ate mutuyambi World Health Organization. Abasajia bagara sente. Ato kuruwanyisa korea. Nenga, benyini bata andi sekole utajio bisani. Kucheche, chitufu ekizampo jenku wadidi kasasira li mukampala ntewe mukono wa kiso. Agula mwa bila yenku bebi. Ngane toys ni zenko meziri mukampala bazitadde. Katika sasa suri yega tene ne mpitambi. Kole na asituke. UN yeti minister wa World Health Organization. Wa uli banka. Bandanga yugada bafa kole na tuwawe sende. Kubanga. HHZ bachile songa bachile mti bachile tagira kose. E yenku la Museveni. Yesonga wachi ni mu politics watu wa mukola. Mukola atia. Yama ni politics weta chuka. Gwa muntu gwa mwana la izinze konti muvi. Ye gwa afoka singa kukubanga ajage na muko ya date games ze. Omuntu aino mga suku gwanga tamuagala. The likes of Zake. The Zake ya bagate liku basente. Ba investinga sende mupari ya minti. Nibajayo Zake. After Zake getting out of that office, what happened? Zake wa mujia muofisi nga insisti nzile kubasa ni mpari. Wa mujia mchecha wa. Zino sime milioni bitano. Sime service fee. Sime vini vizikoze vitia. Sime nyigulo tuite. Kasa suyo na havayo. Kuwanga. Bari wapente Zake. Yeche kibulo kechuru jidesi. Ne wajia mu Zake. Ya mujia. O wajia mu Zake. Vulu uye na. Tuogede kwa Anita Among'i okuwa ne sente zitali nali nanga teziliko source. You can emuteka kwa the moment umukule mbeze ye nanga speak oteke kwa kwa sanction. Ewera bad image. Mugwanga it's a bad publicity. Ya ino kurizaininga with immediate effect. Ya bama bati bad image to the country. Ya ino kurizaininga. Katoloku wa Museveni. Butunda. Mu politics omutuufu tabuja musobola kati aina kulekawo yango politics nalekawo Anita Among'i kubanga Anita Among'i amanti aina omusango gw'okubba Museveni ajja mu Buganda Anita Among'i nti aha njagala age limit yeyite nti yeyite age limit okay no problem ngencha yita parliament today we are going to pass age limit if you want or if you don't want it is a must
Who are those who are secondary ink? Ngazo nemba taziwana. Hey, kubanga chaya gara chikore. Kubanga lija akura chi? If you want to prove this, manyayo gero umuha maga maga. If you want to prove chengu gamba angu ya gara chikakasa. Ulida kano kano kusomere kano. Bas Mau ya ingila mga government ya Museveni. Nibatu ndayo DP. Na agama tibagenda kuleta wo okuchuso kukulembeze mbirembe. Peaceful transition. Bebasa ininga mao ni mamwe fude na ishiita hao. Nibaga bagenda kuleta ambu za Mau guanga liyo na. Bamo fumba fumba jesi. Mbwe na mkuba misho negwa. Nibata niko kuleta MP baletama teka wakuchuse vyo kuronda. Tuwaba kubye ni mpuga nga mwaline vigwa. Kata manche barakoze. Baziza mawe ikenyini ye constitutional minister go baziza kati ya gendo kutembelinga mateka gano wa manga uliriza baga mbiyo bati electoral reforms mau to present proposal to the cabinet nti lobati mawe agenda kuleta eviteso ya gendo kwa anjuli la etsiga efuz ya government eviteso vino biebiruwa kwekuli the presidential term limit to return kwekuli ekomo kubisanja ebyomukulembeza abayaba ino okufuga ekyo okubiri cabinet to debit MPs move to elect president nti cabinet esige fuzi ligenda kutesa kubutia abakise mu parliament bagenda okuleta mu etteeka erironda president batujjako obuyinza bwaffe luli mpuga yali alileta. Echiroze chokusatu, women MPs to serve two terms, nti, bamba parliament ya bachara, ba kufuga angevi sanja bibili bioka. Ati minzo kolumbi ya bioge nabije, bibilo. Bibilo. Kati oyo abidense, ye constitutional minister Mau gubareta, na ye njagara ulize Mau. Biayogera constitutional minister ulira biayogera bilimbi kusomede biagala okuleta ulira Mau constitution ye minister akwasaganya kusema teeka agobedde amateeka nebira kati bwe mazo kusomera biagendo kuteeka mu ba minister abilete mu parliament ulira biayogendere kyagulanyo wabanga dala ayagala okufuga Uganda abere wa mazima akoleje mu kifo ky'okuzimba ekibiina jasi gaza choka azimbe je alangirire nti okuvana lero nenda kuba kuba masasi move montebe jasi sigaddeo choka oyo constitution minister kati chejiri kye kusomeseza jango politics wa Museveni. Museveni better deals with the thieves and the murderers than dealing with a gentleman or a person who's well versed with the law. Nchidam, Museveni can deal with the murderers, thieves, idiots, than dealing with his those who were versed with the law. Takisora, takisora, chikiza. Mbasome dono bia minister constitution biya gendo kutembolinga. Ulia biya gambe chagulanyi. Ya gambe chagulanyi. Mbuchagulanyi. Afe mkuzimbe bifufuzi no kuzimbe chivina. Wawula agenda agula mkuzi mundu atraininga majie mwabaya karabu bifufuzi. Chokaya leta proposal zili. Chembagayo kundu za mutegede bulungi chembade bagi. Kama kabadile Wabanga dala ayagala okufuga Uganda. Abere wa mazima. Akoleje. Mchifo choko zimbe chivina. Jasi gaza choka. Azimbe je. Alangirirenti okuvana lero. Nenda kuba kuba masasi. Move montebe. Jasi sigaddeo choka. Bwe nsuka kwa no, nechivuko mumba alabani ninyi ya kumotue. Vidi ya wende njifondi kide, mkama wa kumina kakaku mida mpela, tusikane kuna kuorok sotsa biliza kaungezi wawula. Video za mwade mwusaba, eza Uganda nyencha, nazitade ku YouTube channel yange. Ezo mwami ori, okuli omutaka, ya wadanyo nyole nsonga zona, ezibadezibusi wawusipa, zimbadenjo kila kwa video ziri ku YouTube.
yangi wamu gende ku channel ya Uganda mpya video kwezi zona zona ya zibateredeo muna information mwagala nyokola yimansulo ne ensonga zikwata kugwati mwagala zira mugende ku YouTube channel ya Uganda mpya o YouTube channel yangi video nazibateredeo yezili mulaba information ebintu bigendo tuka nga bitegeera so sikubate musula kutegeera bintu bino kale njifunde kidde mukaba bankomine wabula bwala bwononeka abantu walide tulisinkana kuna kulokisatu nchidamu mukaba kuma saba sajja kabaka kuma bana Uganda kuma na bana Uganda yenna yagendo chima chi yagendo chima ji yagenda munsiza bagulumeru afune echo ekira bila family ye ensi sinyanga batabaina cha kulya ewo kusula tewali baba kuba kumataka baba menyire enju baba abantu mukama chusu sajoli otundeko mugwanga Uganda kubanga bana Uganda bali mukubona abona basajja batawamba limo kutya tebagala koyogerako ate fabogerako batlo bachamu ninge salamu eliyensenke no tufutiza na ye tetufuddeyo nkusaba no bwombe fukuma saba sajja kabaka kuma Uganda otojire nkwezenge mu gwanga ate tusobola kubanga tufuna mu kitwagala buli munda Uganda yenne yagenda okuchima sente jali mukume aliba kutusibwa ko bulabe atafuna ensimbi ngabo yazichima osechi sacho ku mitima gy'abantu bali e Kampala abawerezi bw'ensimbi okkola emirimu gyabo abali kuchiyo babere bakaka mbalime kulya nsimbi ezo reso ngatoma yiba tu bizibu kibayita mu bali mu diaspora baganda baffe bakola emisana n'ekiro okufuna sente ezo kale mu bali kugula namwe basabira mufune ekisa baba kuwadde 10 lyako silingi emu olwenda olutwalo kole emirimu gy'omuntu oyo bambi si kirungi kulya sereza muntu akuba cheyo bantu bangi bagala kudda Uganda ne balaba enseeta banguka kale jara basaba muzukuke tulwande gwanga yaffe mukaba bakumira takomira mpera mwe ba video wende.